chibataka buchange na maso twakafirwa ekibira chafe ekiitibwa Kiura Central Forest Reserve ne Wamale Central Forest Reserve atenga n'ebirala bingi biri mu lusuubo tuyinza okubifiirwa olw'obubbi bw'ettaka obugenda maaso wano mu Kayunga District. Abantu era bakyatisibwatisibwa ku mataka gaabwe. Otalo lukyagera maaso era tusaba Katonda tuyambe tulinyeko. Ebizibu bingi sola bimalayo kati naye tusubira okutandikirawo okulaba nga amasomero galongoka ebyenzijanjaba byeyongera maaso. Bwetutuuse tutuuseewo gavumenti tugyebaza eddwaliro kuba nti yawulira omulanga gwaffe netuwa ensimbi ezidabiriza twagala n'obulwaliro obutono obuli eyo nabwo butuuke ku mutindo bwetwagala ogw'ensi yonna.